Poliisi ye Kayunga ekutte omusajja akimwa Lusimbi nga kigambibwa nti asse mutabani we emyaka ebiri era nga bino okubaawo aba famire babadde bategesa olukiiko bagobebwa Lusimbi bintu by'omugenzi byeyeekomya. Nga mulamu n'olwokutaano lennyini twali wala okiwulira nanyala neesalira ku bitooke ebiri awo ne mutabani we gwe najja neenagera n'atema enku nituddayo ng'omwana waali mulamu gy'ole tutazeeke twagenze okuyira mu mwana afudde aba yafudde. Nabili kujalo bugoge mugombola ye Kayunga mu district ye Kayunga Walusimbi nga emusika w'omugenzi Lamme Kasengendo yali omusirikale yawasizza abakazi babiri mu nyumba y'omugenzi okuli Nandutu Mildred n'azaala omwana yafudde n'omukazi omulala Nakivumbi era nga Walusimbi yagobawo abafamire bonna ekintu ekimenya amateeka. Twafika famire twali wano natusibako emisango buli ssaawa omubuli ati baba wabidde ku poliisi buli ssaawa ntibabawedde ku poliisi tutibuuza otuwabira ki ogulikuba ntate emisango agiggyeyo. Nakoleggulo Walusimbi yagenze wa Collins Kafeero eyabadde asuuliddwa okutuuza abafamire ya Ssengendo bamulongula ensonga n'amutegeeza nti tata waana kugenda mu lukiiko kubanga alina abaana abalwadde era ng'omu we bunaakerera ajja kuba afudde. Walusimbi amala okwogera ekigambo ekyo omu ku bali yayimuse n'ayimira n'amugamba gwe Katonda nti olina n'obudde omwana wagenda okukola ki okufiira. Bwe yamugambye nti olukiiko lulina okubeerawo olukiiko RDC ye yaluyita n'amugamba nti aa nze nina ebizibu n'omwana wange agenda kufa ekiro ky'olwaleero. Afeera agenze okutuuka wali olukiiko nga bamugamba nti omwana wa Lusimbi yafudde era omulambo agusibidde mu nnyumba nga taliiko muntu yenna gwe yabikidde wadde ku muliraano era Walusimbi abadde atudde mu kati n'abakazi atoyinza kumanya nti waliwo n'omufu. Naye bannayimba bonna n'obulwako gw'otegeeza nti abaye efiiriddwa era agedde ku makya tuvudde Kampala ka kituma kiriwo tutuuse wano paka kutuuka wano tulaba bisiki buli mu lujja. Walusimbi ne nnyina w'omugenzi bagamba nti omwana yafudde ku ssaawa 11 ez'olweggulo era nga bategeeza nti aba famire bandibanga be bamuloze. Tenayogedde kyokka anagambye baana balwadde naye ekyokufa ekyo banteekako bunteesi. Aise poliisi ze unamutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Muhammad Ssebuliba omulambo ne bagutwala mu ddwaliro Mulago gwekebejjebwe. Wadde waliwo ekiraamo wadde waliwo ekiraamo tugenda kugenda wali musajja eno asembayo yaweza emyaka 18 ate mulemeddwa okukola ki okwetereeza tukole ebintu bino wammanga bibiri ekisookera ddala ali musajja eno tuyite ebintu by'omugenzi byonna wetumalirizaawo tugerende ku musaayi. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.